Mwana gwe, nange nafuna yeno mukwano gwa bosi yanzinamu. Yali yanzinamu ko. Guno gwali gwa kubiri. Mukwano gwe, mukwano gwa bosi. Je anti olwo ate kati gwe nakisa twenyumiza. Anti omanyi olwo weekend olwokuna akakazi kati togende waabwe. Kati nensigala wano n'omusajja. Omusajja n'aleeta mikwano gye. Kati mulimu kakwano ke banaye kalinga kamere kakalungi bitya. Eza roga masika wala bote kamba na bino bikanzu kanzu byabwe. Nga wakati baje ne banya shisha ne banya bishi. Kati koka sala magezi ne kasula. Ne kasula jukiro lya bede obusajja yebaka abele lwa guru mukai maji asula. Esenge kya bagen kirie no wansi ateru mu yange eri eri bweru. Kati kagera kumacha oli walaba yeba se boss azuka saa musanvu. Kagera kumacha sawe moba biti. Nikaja nekankonkona netwezina banaye guno ogusembya kusajja kanzi na kusajja kaina akasoro nzo gamba kana Uganda naita akasajja kanzi na banaye twafunda dda naita akasajja kanzi na naye nga akasoro okuyingira nga byampaka muganda wange nga byampaka bannange akasoro kannumye banzina lwa mukaga kateredde kumpi jjo n'amazzi okimanyi tekakya ali mazzi ng'ebyaluli gye twalina e Uganda amazzi ng'omusajja akuzina sawa namba nga amazzi naye limanyi omusajja yanzinye n'amazzi ne gatuuka n'okuggwamu nga kagamba bannange so nice your puss nice nice so much very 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 sweet lengamba bannange namugamba pusi yange ewomange ya mukazi wo nangamba la your puss is very very nice ne ngamba kika Bosi tamani, tamani nakagamba toyogera. Ate nkole ki night. Kalama TV kwa jamate, nakachambia ako, kafuluma ko emabega kaawo. Na ye twagadde okazza, okubeera nga tubalaga nti oluusi tugenda ne tugamba, kagamba baamukoze kino, baamukoze kiri. Nitubeera nga mu butuufu tumanyidde ddala nsonga lwaki kadaama oyo yagenda mu nnyumba n'amalamu emyezi emitono n'afuna obuzibu. Sijja gamba nti bonna naye akatambira ku katuwa eky'okuyigiriza nti gye tubeera tuwakanira gye tubeera tugambira nti Omwarabu yaleese obuzibu mama yamusse kiina kwe kyavudde mubeeramu abantu oba abawala ng'abo bo abagamba nti kinjo kyanjimira bo abagamba tekiyina buzibu nze okwebaka ne baba tekiyina buzibu okwebaka n'emikwano gya baba kasaba beera bampa ne sente olwo ng'ovudde ku sente waliwo abawala bagenda okukola bakadama bagenda okukola nga ye ayina akasagazi nga muntu wa akasagazi nga bw'amala wiiki emu yokka nga teyebase na musajja ayina okubeera nga at least yeekwatirira oba n'akozesa ebintu nga bicukamba ng'ebyo n'abeera nga asobola okwemazisa embeera ng'eyo tujja kubeera nga ssaawa yonna tugamba nti obuzibu bwavudde wano obuzibu bwavudde wali obuzibu bwavudde wano obuzibu bwavudde wali naye nga mu reality obuzibu bwennyini we buvudde nga kadaama abadde paati y'obuzibu eyo nga kadaama y'omu ku bantu abeereetedde obuzibu obwo okubeera nga bubeerawo ojja kiraba bw'owuliriza vidiyo eyo kadaama ono anyumya nti ekintu kyennyini kyakola ekintu akyagala ekintu abadde akikola ate ekintu akyayagala okukikola era akyakikolera ddala omuwulira nga anyumya yanyumiddwa kugamba nga tewaliwo na ngeri yakugamba nti yejjusa ekintu kye yakoze kintu ekyo kyakunyumira naye ate bw'onoofuna obuzibu kimujja tugamba kituufu kyennyini ekyabaddewo ojja tugamba nga bwagudde ku buzibu omukazi yakoze bwati ne bwati kino kyabadde bwe kinewe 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 ki nti oyinza n'okwekanga nga ebyo by'ogamba nti baba atoyagala baba amanye nga ne baba yeyasetinga oyo nga ne baba yennyini gw'ogamba nti toyagala amanye ngaba oyo yennyini omusajja oyo akwebakako already yagamba dda baba nga banyumya n'okunyumya nti onaali bwati onaali bwati onaali bwati onaali bwati ng'akimanyi kuba abasajja tebatera nnyo okubeera na buzibu wamanya nti olina omukyala gwebaka naye
tekitera nnyo omulyana ekibeerawo nti noba kizibu kye aba yagalala kuwuliriza mboozi ngaeyo ate ayinza okibeeramu n'obuzibu ate ayinza kubeera mama mama ye obuzibu buyinza okubeererawo ddala obw'amaanyi kuba ayinza okugamba nti wokikoledde ku mugenyi obugenyi then ate baba asiibawo ate baba gwakulekera naye mu nnyumba era nga mubutuufu bwoba owulidde meseji yeeno sisobola kukkiriza nti engeri gy'ogambyemu nti mama agenda olugendo n'abalekawo ne baba lwakuba toyogedde na baba nti oba tomutaddeeko naye nkimanyi nti weebakidde n'oyo omusajja baba najja naye weegatta bwegasi naye bw'oba osobodde okikola n'omugenyi n'olabira ddala nga it's okay kikunyumidde nkikakasa nti ne baba nga yazze mu luumu yeeyo naye osobola okwebaka naye kyakuyiga kikyoyize muka odiyo nga kano nti odiyo nga eno mba njagala mbabuulire nti buli bwowuliranga odiyo nga zino nga tonnavuma kadaamu ono tonnamujaajinga tonnakola kimanya nti ekintu kino naye kisobola okutuukako manya ekintu kino abawala bangi abakikola ono avuddeyo abadde anyumiza mukwano gwe naye walimu abakadaama nga ye yamira pini ng'akola ebintu byonna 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 by'owulira oba ebintu ebinene bisinga naabo naye ng'ate tanyumya ng'akisirikira kati ono odiyo etuvudde ne tugiwulira naye bangi nnyo ate bwetawulira odiyo zaaka naye nga gye bali babikola nga gye bali babikola babikola ne bababa babikola n'abaana ababaka babikola n'abagenyi sekira so bannaye mbabuulira nti mwegendereze nnyo mwegendereze nnyo ekintu ekyo kyokola ng'onyumirwa kisobola okuviiramu obuzibu oba kijja kukuviiramu obuzibu naye ate obuzibu nga buzze ate ojja kukaabira bakadaama ojja kukaabira ffe ojja kukaabira abantu bonna ebibiina ebikwataganya n'okuyamba bakadaama ojja kubeera ng'obakaabira ate bakuyambe naye kizibu ate toyogera kituufu wano okibuulirako munno naye ng'obuzibu bwaguddewo tokyogera kadaama yalikodinga vidiyo eyo gimanyi ebaddeko emabegako awo twagadde kazza kubalaga nti embeera ng'eno gyeri bakadaama ebintu bino babikola so si buli nti no kadaama afunye ekizibu nti mubutuufu tewabeerawo nsonga kati ddala mama n'ageza n'amanyiza n'okwesanga n'oyo oyo omusajja gwe yeebaka naye nga naye mufumbo owantu owamu nga mama n'akigeza n'amanya ajja kubbirako omukazi oli nti okimanyi bbaawo yeebaka n'eshagala wanu gwe teebeerera kiki kye basobola okukola bw'ava eri n'agamba nti n'abuulirako oyo omukyala nti bbaawo yeebaka nekadaama wange ebibeera ebizibu ova ebuwalabu nga olina ekirwadde kiwalwala ova ebuwalabu nga kwega bakuwadde ebintu ebigenda okugongobaza buli lukya naye ng'ensonga yava ku gwe so oluusi mukolenga ebintu bino naye mubeere nga mumanya nti ekizibu kiyinza okutuukirira ate ekyamaanyi so sijja kugamba tekikola sijja kugamba kikole naye nja kugamba nti nyumirwa naye ng'omanyi nti waliwo obuzibu omumaaso eyo mwana gwe nange nafunayo eno mukwano gwa boosi yanzinamu yali yanzinamuko guno gwali gwakubiri mukwano gwe e mukwano gwa boosi gye anti olwo ate kati gwe nakkisa twenyumiza anti omanyi weekend olwokuna akakazi katera okgende waabwe kati nensigala wano n'omusajja omusajja n'aleeta mikwano gye kati mulimu kakwano ke bannaye kalinga kamere kakalungi bitya oyinza nogamba sikawalabu tekambaa nabino bikanzukanzu byabwe nga kati bajja ne banywa shusha ne banywa bishi kati ko kasala amagezi nekasula nekasula jjukira oli abeera omusajja yeebaka abeera eri waggulu mu kalina gyasula ekisenge ekyabagenyi kiri eno wansi ate rumu yange eri eri bweru kati kagera ku makya oli waaba yeebase boosi azuuka saa musanvu kagera ku makya saawa emu oba bbiri nekajja nekankonkona netwezinamu bannaye guno ogusembya akasajja kanzina akasajja kalina akasolo oyinza okugamba kannayuganda
nayita akasajja kanzina banaye twafunda dda nayita akasajja kanzina naye nga akasobola okuyingira nga byampaka muganda wange nga byampaka bannange akasolo kanumye banzina lwa mukaaga kateredde kumpi jjo n'amazzi okimanyi tekakyali mazzi ng'ebyaluli bye twalina e Uganda amazzi ng'omusajja akuzina sawa namba nga amazzi naye limanya omusajja yanzinye n'amazzi ne gatuuka n'okuggwamu nga kagamba bannange so nice your pussy nice nice so much very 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 sweet nengamba bannange nemugamba pusi yange ewomange ya mukazi wo nengamba la your pussy is very very nice nengamba kika bosi tamanyi nakagamba toyogera ate nkole kinaiti.